Sooka ondeke wano mu suspense. Mulimu Wano. ebintu ebijja nga biri automatic. Ate ebiseera ebisinga omusajja omulaba bw'atuuka kweyo level, tayagala mubuuza nnyo. Ye bannange, oludde, bi bannange, okola ki? Okireese otya? Omanyi teri kintu kiruma nga kuba kati ogenze, kangeze ngereza nnyo ku mulimu ogwange. Ogenze mu field, ogenze okukola, otandise ku story, naye wabadde ogisuubira 1 ejja kuba ekoze eki? Ewedde. Ewedde. Etuuka 3:00 oba okomawo, entambula neeyonooneka, n'oweetako mu kagalagi, olwo ziyingidde mmeka? 4. Kyokka nga woolina okutambula, olina otambulirawo essaawa mmeka? 2 ezo 6. Ezo 6. Kati ogenda okudda ewaka, oli mu kifo ky'okukubuuza, "Eh, bannaye, ng'oluddeyo, wafunye buzibu?" ajja akugambe, "Ah, naawe osanze twebase, kati ogenda kunziza mu mmere mbege, kati obwedda gwe oli eyo." Okitegeera? Takubuuzizza Buzibu ki? Ayombye. Kiki ekituuseewo? Acomplaininze. Naye ng'ate singa yakubuuza naga, "Eh, bulijjo nga totera kulwayo, waliwo obuzibu?" n'omunnyonnyola, musobola okutegeeragana. N'oli ayinza okuba nga takubuuza, wabula acomplaininga. Olutuuka, "Ah, nze we bino, bw'oba nga essaawa ze zino z'otandise okudda, nze bintamye maama, kati kati nzire mu kiyungu mbege emmere nga gwe owedde oli eyo." Emmere yawoze nadda. Emmere yawoze Era nadda. mbeere ku Kati era kizibu ompe buli kadde simanya nga munomboobeza. ngugumye, simanya biki, nze n'otulo tunnuma. Kati n'abaana osanze tannakubuuza obadde ki gwe naawe. Kati agenda okumaliriza ebyo, oba wa busungu, oyinza mugamba, "Ah, emmere gireke, nzize ndidde." Naye nga njala ekkalakata. Ng'enjala ekkalakata, n'olwokuba otaddeko, "Emmere gireke, nzize ndidde." Kati era yajja kwebaka ng'amanyi okoze eki? Olina woolidde. Olidde. Oba olwokuba ayogedde ebigambo bingi, ojja kukutuula ku mmere otandike okulya, oba nga obutandike okugamba emmere gye bakulangira. Kati mu lw'obusungu obungi ojja kulyako ejjiiko ezi, emmere ogirekewo lwa busungu n'enjala ekola ki? Ekuluma. Ye yeebake ng'amanyi nti, Kati laba n'emmere wandiŋŋambye nti ozze olidde, kati laba Maze kugibega ate maze weebase. Okugibeza, kati weebase, weebase mu busungu Njala n'enjala. ekuluma. Kyokka waze ne ka appetite. Ne waze n'ogamba, "Waaye, Eh, wulira. Wazze ogamba, Okumala okulya, "Gende mu kaliipa, n'abaana kati beebase, ne bwe tutandikira mu ddiiro." Alo. Ne bwe nva bwendi mu kinaabiro nenzija direct mu ddiiro, kati abaana beebase. Agikuma akakumazeeko, ogenda kwebaka. Jjukira oluusi naye Ng'olinga mbega. Jjukira oluusi naye obwedda ayagala akaliipa ako. Kati bw'onojja, olw'okuba ayombye, Era kyekimuleekaanya. Ogenda kunyi era kyekimuleekaanya. Kati ogenda kunyiiga, olowooze nti akoze eki. Ogenda kunyiiga, weebake nga toyagala na kaliipa ke, tokyakaagala. Kati ate ye Atunula eno bw'ati. Kati ye olw'okuba obwedda akwesunza akaliipa okakwateko, agenda kubeera nga ga, kati kiva mu kaliipa gano, nze kati kindese wano, kindese ng'amawolu." Kumbe mwenna bye mulowooza, mulowooza ebintu Tebikwatagana. byanjawulo. Nana Mukama watukolera akantu ako. Eh, kakubombera okufa. Anti kati olaba ke kabaleka era kwa sinatuukayo era Ate wenna mwe abakyala wenna afumbirwa, eh? Mumanyi, ate omanyi abakyala nze kimunsobera, ebintu bya ate singa abakyala be baali abasajja, singa abakyala mwe abaali abasajja, singa omuntu abulwa gyanywa amazzi. Nga fe tugaba. Nga mwe bagaba. Eh, nga fe tulina ebintu. Singa omuntu abula gyanywa amazzi, kubanga abakyala kyembeewuunyako, bw'oba oyagala ekintu, balinga babagamba mala kufuusa face bwe Nina bajja okole okikuwa. bwoti ofune enkanyanya. Aha, bw'oba oyagala akalippagano, oyinza okwefuula ate omukambwe noweekunyula mu nyumba. Kwa, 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 Kyokka nga kwa. ndi muganduula. Oli Kyokka nze eyeefuula ayagala akalipa ate ndi muganduula. Kwa, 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 kwa. TV ebeeraga, eh, tetwebake, nojja nogijjako. Omuntu teyeebakeko, banno bali eyo beebase, omwogerera mu bungi. Kati olwo wensaba mwana munange, my man. Omukyala okumusanga ng'asabye akalippagano, ayinza oteekawo buli kibeera. Ate ng'ali mukambwe. Nga mukambwe. Maama, TV togikoowa? Gwe ekikubeeza ku TV kyeki? Bulijjo nga njiraba, toŋŋambako. Olukolo olugiveeko. Nategedde. Nafe abasajja tuli bangu. Oba omusajja ayagala akalippa, ne bwaba akusanze ofumba, era ateekawo embeera. Oba oddugala. Sooka ojja no mu kisenge, maama gundi. Sooka ojja mu kisenge. Sooka onoonyeza esokisi zange. Oba mulima. Yeefuula ayagala sokisi. Esokisi zange zinatadde wano nga siziraba. Sokisi nga siziraba. Maana mpitira maama wo wano. Kati kanzije nzinoonya. Yita maama wo oluyingira. Yegwe gundi kaziko, nabadde simulaba. Nga njagala kuyita. Nga njagala yita ggwe. Oluyingira. Ffe abasajja tuba open. Oba mulima, ebyakalimiro tubireke, kasita bulijjo nkumanyi otukula. Tunaabiraba nga. Tunaabiraba nga kati. Naye mmwe abakyala muteekawo mbeera. Era osobola okubeerawo n'omanya akalippagano leero appetite eri waggulu. Kati ate era wabeera ng'embeera weeri, era ayagala gwe abamusosonkereza. Nze nkusosonkereza oba gwonsosonkereza? Era gwe oli mukyala, oyagala kalippagano, naye era oyagala obeerewe oteekewo embeera, era nze omusajja era nkusosonkereze. Munange, fe abasajja abakazi obalaba, otulaba tulinga baana bato, olina okunnimba-limbako awo. Anti kati kwolwo nzize nga siri mu mbeera eyo, si yakukulimbalimba. Nange njagala njagala nange olwaleero onkwasaganye. Nze mba nkukwasaganya. Njagala onkwasaganye. Nange olutuuka, taata gundi, nga panti yange sigiraba, wagirabyeko? Mpulira wano wansiiwa. Oba wano wesitala. Nange onkwasaganye, mwe nga ndeeta omukono ogukwatirewo, naye mmanye nti Mu bufunze nammwe abasajja mwagala obbakwana. Si tukwana. Anti era kyekyo kyekyo. Ate omusajja w'omukwana tutya kye bayita omusajja twekalakaasa nate tutya olaba omusajja. Kangeze ndi wano nendaba omuwala, simulinaamu yadde kantu bwe kati, simulowooza nangako nti yadde. Nakusaba ennamba nga bwe najja mutandika. Bulungi, gyebaleko Kiza. Kale naawe gyebaleko. Bannaye Kiza, onkubye. Ayinza otakikubawo saawe, ngaera namwe process gye muyitamu notwala akanamba. Afe abasajja okuba okuleka ki, nze ku lwange mba njala nenkugambirawo. Kati olwo omukazi ye bwakukwana oba ki? Anti labayo, anti kyo kyenkufa, abasajja tuli batiitiizi. Omukazi olukukwana ogamba, "Ha, guno kyotandika oga, museegu." "Ha, ngudde ku musenyu." Kati olumala okugamba ekyo, otandika ogamba zizizzaako ki? Era Ambe basajja ye oba bolaba nedda. nga walaba omuwala adduka n'okudduka, ffe tutya. Ate nze waliwo eyaŋŋamba anyumirwa abakazi omukwana. Ah, nze ku lwange nti saagala kuba kati bwonkwana nzizeeko ki? Ngaera naffe bwe tuzzaako. Kati mpozi ng'onookifundikira paka ku nkomerero. Olwo twewasiza nti Ate ani agenda okuwasa? Anti olwo gwe aba alina okumpasa. Nina ewange, nina ewange. Otandise okunkwana. Aka tugeze tonawasa. Anti ŋŋamba sinnawasa, naye nazimba, nina ewange. Anti olwo ogenze kumpasa. Otandise okunkwana. Ogenze Oli muwala, kumpasa. oli mukazi, otandise okunkuba amanda. Olwo wetumaliriza. Process ya kwewasa. Ati kati bw'oba onkwanye anti era gwantwala n'akaliipa nako kansabe era ontwala era onjiyize. I want to meet you. Era I want to meet you. Era olutuuka bw'oti ng'omanya agenda kuŋŋamba mpaako. Kati era nga ntuula nange ondeetere ku buboozi nga naffe tuleeta obuboozi. Bakuleetere ku chips and chicken. Ompaaneko olina otuuso ompaaneko oseka okola ki? Naye gwe abakazi olumala oŋŋambe tugende ompe kaliipa era enkuwe tugende wa sasa mutandike otwetikkako ku Transmedia. Banange musubscribing ensonga nga zino muziraba ez'okusaaga, naye ensonga za ddala. Abasajja nabo bantumye ne baŋŋamba kyomuhendo yogera ku bakazi abatasiima mu ngeri ki kizza okomyewo ewaka okuta akaveera oba kalimu kintu kya siringi 10 naye okakoze eki okaleese osobodde okaleeta zino ozeefiriza kyogamba ate tosobola ziriirayo obadde ozisobola naye okakoze eki okaleese olukatuusa teekaawo ku mmeeza. Anti olaba ekyo kidda naye ate enkya bw'atakaleeta maama kati olwo tugambe nti abaana bo tomanyi nti enkya balina okulya omugaati kati nze ngenda bawera ki ku caayi naye jjukira eggulo yakaleese tewakamutikudde tewamukulisizaayo n'amazzi g'okunaaba abaana gundi nagundi otaddeko amazzi ga taatawo buli kimu ky'abaana kati waba agambye nagundi nno toweesiima ne waliwo ayinza okugamba owaaye toonaabe. Omanyi abasajja abamu bagaana okunaaba si lwakuba nti tebaagala n'endagira gye bakulagira oyinza otuuka n'olaba oyinza otuuka n'olaba abasajja abamu bagaana onaaba ng'alaba azze mu mbeera ewaka maama yamugamba nga genda onaabe genda onaabe akomyewo ewaka azze ne ku bufumbo owaye genda onaabe kati buli bwakutunuulira bw'atyo alabira ddala maama amugamba onaaba abula okukaabawo. Abakyala abamu bafaananira abaami baabwe nga bamaama baabwe. Kati waliwo oli yakowa maama waliwo oli nga maama yamukuba emiggo lwa butanaaba oba oluusi yakulira ku step maama. Nokimanyi abasajja twagala onaaba naye enjogera gye mwogeramu oluusi etuleeta okugaana onaaba. Jangu tugende tunaabe. Kati nze njagala oteekewo embeera nga omusajja akomyewo ewaka akomyewo omwanirizaayo bulungi olugira bw'ati aba yakatuula aweweddemu nojja n'omuga taata gundi katawulo kaakano tugende tunaabe. So ogende onaabe. Tugende onaabe kankuwerekereko tugende onaabe. Ako kabasanyusa. Mbuuliraayo omusajja ayinza okugaana okunaaba. Ngamugaye tugende tunaabe. Tugende. Tofaayo ngenda kukulindako ngenda kukukuutako. Ne bwe mba nanaabye dda naye tugende tunaabe. Gw'olowooza aliwo omusajja ayinza okugaana okugenda onaaba? Kale ne baba muwaana obukyafu. Kale ne baba muwaana obukyafu. Bakiraga kakeya kali naye teri kintu kireeta busungu owaaye onaanaaba ddi ne w'obeera nga obadde molaala egenda onaaba ezze owulirira ddala nga kwegamba otambulidde ku ntoli. Ate abasajja tetwagala tambulira ku ntoli. Ekitonde ekisajja kifuzi. Kati buli walaba nga omutambuliza ku ntoli era oyinza owaaye bulijjo gwa ŋŋamba nze kuba egenda ona kale leero sijja kunaaba. Ng'oyagala asobola okulagira bw'atyo. Ng'alagira mutabanyi. Obeera ludda. Mbeera mu Uganda. Abakyala asobola genda onaabe. Nze sijja kwebakayo naawe. Sijja kwebaka. Genda onaabe onaasula naani ye ku buliri bwani nateekako ebiwani mu kifo kya naye aza obuliri bwange togenda busulako. Taata gundi tawulo ngitaddeyo n'amazzi gyegali mu kinaabiro. Ddala musajja kyayinza okugaana onaaba n'olya nze weetuuziza wano nno ng'ataanaabe ogenda kwebaka ku bwani siya genda onaabe siya genda onaabe obudde olaba bugenze onaanaabadde ekyo kiwe Otuuka naawe n'owulira nga ekitiibwa ky'obusajja bakikwaguddemu. Waliwo omusajja yaŋŋamba mu bino bye tunoonyereza, manyi ababooda abo boogera nnyo, era bw'oba okola research sookera ku babooda. Ng'oyagala kufa kumanya kifa wano na wali, kifa mu environment gy'olimu oba yonna yonna, naye ne bweba business sookera mu babooda. Babooda, bakubi ba bbulooka, abo abantu bamanyi ebintu. Musajja yaŋŋamba nze bukya mpasa mukazi wange nge tampangako yadde kadomola k'amazzi, nze olutuuka ewaka nze ngeeteeramu, nze neetwalira bwe ntuuka mu kinaabiro nga sabbuuni namwerabidde, nnyina okuddamu nnyambale munone nga bo beebase, era n'emmere nsanga baagibeze dda, oba ewoze oba tewoze ngisanga waawo, konze olwo gisanga awo wansi, anti olwo sirina na mmeeza, ngisanga waawo, era olutuuka nga banzigulira, nina akasumuluzo kange, olutuuka neggulira bo beebase. Kati nga n'oyo agaba abasajja tetusiima. Ate nze leka nkubuulire, amaka gonna gafa omusajja ne gatafa mukazi. Mbadde nkyakunyumiza kati naŋŋamba wamma maadamu nafunyeeyo omuwala, nze bukyampasa mukazi wange bino byenkugamba sibirabangako. Mukazi oli omuwala mpulira saagala kuwasa mukazi wakubiri, naye okusinziira ku byakola ngenda kumuwasa konza aha. Amusabira abeere ne mujja we. Yeesabira. Ekisooka mba ndi ku mulimu ne bwe mba sirina kye mba ndi akasimu kakuba ne ndowooza ng'owewaka bw'agikuba ayagala ssente, ngenda owulira baby oli otya banange, walidde ku lunch? Mbadde sinalyo oba mbadde nfunye, olidde ki? Tolina kyobadde oŋŋamba bibye mbadde nkubuuza, naŋŋamba tomanyi ssanyu lyenfulira. Kati nze mbuulira nti oyo omusajja Ekyokubiri, bwe kimpaliriza buli lwenyinyuka nsooka nakuyita wange kuba yayitawo. Kati ng'ombuulira ng'oŋŋamba ngu abasajja tetusiima. Olunaku lumu nangamba yasanga amugulidde essaati ng'alaba eno aludde ajambadde nnyo, eno eddugadde n'okuddugala eno, nagamba nyina surprise yo, n'agimwambula n'amwambaza eri, n'agamba kati tebakubuuza ogijjeewa ani? Baba yakalumye dda omutwe eggodo. Kati kyo kyenkuga, kati awo ng'okeera ng'oga abasajja tebasiima, bwe yatuukira okikugambira yali tasiimye. Anti owewaka kati yakitwala nti kati owewaka tasiima, owewaka yagamba abasajja tebasiima. Kati ate musiima, kale kati ate mwe musiima. Okusiima kya butonde, okusiima mpisa, okusiima mpisa. Kati kyekiri kyewayogedde nti okomawo ewaka, mulimu w'otuuka ewaka n'omanya nti byebyawo. Banange abatanafumbirwa, guno mulanga ngubakubira, banange mukwate bulungi abasajja. Waliyo buno buno luli eri be wayita abo abamansuliramu abasajja, ajja kumutwala nga asaaga. Kati kasita mumansuliramu n'awulira, kati oyo omulaba oyo gw'ogambye nga kakeya weekali. Kale ne w'osaddaako enjiibwa atuuka nga takyatya nawawaka kumanya ne w'osaddaako enjiibwa atuuka ng'owewaka takyakutya, omanyi oli. Olina kyogenda kukyusa. Abasajja bangi. Ebyakulema waliwo omuwala yagamba nze wabula omusajja mukazi nankubira. Omanyi abawala b'ennaku zino tebakyatya, omukazi nankubira nanga muwala ava ku bba wange, omanyi gyenvudde naye, omanyi kyaŋŋamba, nange muddamu ebyakulema byenkola, omanyi gye mutwala. Abasajja Ewakulema okumutuusa. Ye watuusiza. Nze wemutwala, anti wakulema. Kati ye wamutwalawo. Amutwalawo. Eri yamugjayo nabako. Gwe wamugjayo n'omutuusa mu kkubo n'omulekaawo, kati nze mulonze. Kati mulabi ndaze gyalaga. Nze tomanyi gye mutwala, oba wakulema omumutuusa. Kwegamba ebintu byewaka. Biba bisaana buli budde obutaseetula we watandikira wabula okuleka okwongeramu. N'abakyala ekizibu kye mutera okukola, naawe oli mukyala, ekizibu kye mutera okukola kwe kuseetula nti olw'okuba ah, oyo bba wange. Akimanyi Kati wagira bba nti bba wange n'alagaya, ate omusajja buli kaseera abaako ebipya by'azuula, abaako by'alaba. Leero gino emitimbagano ejja By'azuula ku mitimbagano, by'azuula mu mikwano, Ne mu by'azuula mu buliwo. firimu ne mu ne buliwo. Mu buliwo. Kati ayinza okubaako ewa kyaliwe gy'akyadde n'agenda, "Ah, kiza, eh, banna." Aba yakatuuka ati azze ne kyaliwe, kyaliwe azze ne kyaliwe alina mukyala we, agenda olaba olutuuka ewaka, eh, banna kulikayo ensawo n'agikwata, Aga. N'amuwa kyahaaga, n'amusimbula kyahaaga, eh, banna kulikayo, n'amussa wali ne yeetala n'aleeta katunda N'aleeta n'akanywa. okunywa. Kati ono agenda N'owezawo ovaawo. Amazzi naye nga galeetedde mu mukwano. N'amuwa amazzi newaaba tamuwadde. Aja, eh, ata gundi sokoleke egundi ensawo yo n'agissa wali, biki biki, n'atandika omunyumirizaako n'ebibadde ewaka, omanyi mutabani wo gundi azze wa kwegamba ona otuuka oli atuuka n'agamba, "Ah, ng'ate kino ewange nkimisinga." Teri ataagala kirungi kubeera wuwe, atuuka naga, "Ah, ng'ate kino ewange nkimisinga, sikirabangako." Okiwulira? Kati singa amala okufuna ekyo mu bwongo, alina okinoonyaako. Ate atandika okujja ewaka, n'atandika naye okutunuulira kirungi ki kyaye kyayinza okwenyumiririzaamu. Awo nga kimukakatako okugenda akinoonye. Kati bw'amala n'atuula naawe, bw'aba akwagala, omanye omusajja ng'ayagala mukyala we amuwabula, lwakuba abakyala ebiseera ebimu we bakuwabula ate gwe olaba ng'akuvumye n'okugamba, "Kale kankikole ndabe kyanankola." Okitegeera? Kati ajja kujja akuwabula, "Ah, naye nga nsubwa kino na kino na kino." Gwe ky'ojja Oyina gye okuddamu. wabirabye. Kati maama, kati Ate otandise maama. okweyogeza anti wafunyeeyo abatusinga mu kifo ky'okukola ki ky'okutereza, kubanga atayagala mukyala we tamwimugamba. Kasita okola ensobi nje, ate ffe Katonda atuwa abasajja ffe abakwana, kitegeeza wenva tolaba tutudde wano, bwe ŋŋamba nti njala funa mukazi mulala, olweggulo luno olumufuna. Omufuna, kubanga ndi waddembe otuula wali, buli ayitawo ne mugezaako, buli ayitawo ne mugezaako, buli ayitawo ne mugezaako. Akkiriza ne tugenda. Akkiriza naye bwe mba neewaddeyo ne nkuwabula ne nkugaa, naye kino na kino na kino na kino twandibadde, kitegeeza nkwagala.